Good evening to Kwanilizanyo ku junction Ogambo cha Joli Jesinzido Kubango Tulaba. We are hoping that everything is going well, irrespective of everything, and you're surviving and managing to be happy. And Makula and Pavin. Our topic of discussion today is how are we going to positively live through these hard times of COVID-19. Welcome to the show. Tuchirinze diro china genda. Naye okugenda kwa COVID kuli mu mikono gyaffe. Ekigwe tukoze ne Katonda of course. Ate emirundi egisinga Katonda ono atukwatirako nnyo ne gye tutali. Bwe tuba twakafiirwa abantu maybe 10 oba oliawo bandibadde 5. Katonda singa abatakoze eki takwatiridde. How are we going to live with this reality, the new normal, and be able to survive? Be able to move on happily ever after, be able to manage all situations and circumstances. Kogamba bulamu buddewo bubeere normal, maybe not 100% normal, but at least relatively comfortable, so that we can move on. Of course, n'okwewala abantu nze kyentiddemu be bazadde okubanga tuyinza ova mu COVID nga tokyalina mwana. Bible etugamba okubuulirira omwana wo kubanga owumuza omwoyo gwo. Bw'obuulira omwana avaamu nga mulungi, at the end of the day gwagenda okuba nga alina emirembe wo. So okuba nja kuganja gaddemu ku mpewo eyo Katonda Ngiremukko Katonda. tunuze eri gye tutali. Kati so okuwumuza omwoyo because omwana bw'anaabanga yes owummula omwana bw'oba amukuza bulungi. Kati ensonga eriwo yeeno abaana bali ku byalo bali mu kutambula because tebali mu masomero. They are rowdy. Girls are meeting boys, boys are meeting girls. Then waliwo abasajja abakulu bali ku byalo. Yes, abaana aba university bazze mu byalo. brothers and sisters, Everyone, cousins, buli kimu kiri. Anti susagala naye bwongo obwo. Nedda. Sikati COVID toyongerako ate incest. Leka soka tugumireko ekyo. Ndeka nze nsi gye nkuliddemu. Abaana abawala tebeeyagala na baganda baabwe bannyinaabwe. Nedda saagala nedda tekiriyo. Bakyagenda kulaba ba boyfriends baabwe ne ba girlfriends baabwe. Nekitegeeza ki? Kati wano immediate factor is sister and brother. No. Abazadde bakitunuulire balabenga. Nedda si poverty mwana. Teri. Bw'omanya mbuto abaana ze bafunye nga z'ababulaza. Madam Councillor kale neyanze obafunye kati njagala kuba abali soba. Kale. Kati ojja kugenda abatali soba. So bano abatambula abazadde tufunye challenge. Abatalina kikomera be bangi. Abalina ebikomera kale somehow balina engeri gye bacontrollinga ku baana. Ne bateekawo ne munange wemba weemuli. It's hard a bit. Si kyangu. Ne tulina bambi bana abaana abatambula katwandiruzinga si baana bawala bokka. Ne abaana balenzi engeri gye bali idle bayinza oyingira enjaga, omwenge, groups embi ku byalo. Bulijjo ayagala okwonoonera omwana afunye chance ali waka ali wamuteeka mu kisulo. So okusaba gye kuli naye omuzadde yesawo monitoring omwana wo. Engeri emu esooka ya ssimu. Kituufu. Abaana bali waka basoma. I have a boy amaze emyaka 2 mu senior 1 akwata gwa 3. He's already 16. I'm so worried. I know. I'm so worried. He's so big. 16 and handsome. In fact, ade tutudde nangamba. I think mami bwe tuddamu okusoma ntwala mu international school. They are tired. He's so tired. Nangamba eno curriculum ngikoye ne waka gwe batuweereza kati basomera ku simu. Essomero lye basomeramu basomera ku simu. Ali myaka gyandibadde n'essimu ewaka naye ate emyaka gye kyenjityako nti gy'egyokufuna abavubuka mikwano gy'abalungi n'ababi and you can't be sure. Kati kyenakola samuwa simu ate mu COVID essimu yange yeekola okuyitako waakawe supervising because eyange ejirako waka ne mugamba waakawe bamuweereza bakuweereza mail ne WhatsApp. So eyange njijjako ne mugaa akwata essimu ogyeko waakawo n'awandiika mu kitabo kye. Essimu etali supervised eyitako pornography. Bannange awo anti-incest wenzikiririza omwana bw'aba mu nju omulenzi ng'alaba porn nga mulimu omuwala cousin
oba sisita ebimuwoza mbu kazini we simanyi Kizibwewe. biki ebyo ebyo ebigambo si ba Luganda kituufu n'owooluganda asobola omukozesa kituufu bw'aba embeera taata ensi yayonooneka weetuuse omulembe gwe tuli mubi bw'aba taata yeebaka ku mwana gwe yazaala ebyaddala bwe ow'omuntu mbweze alina amanya g'ekika kye abooluganda kyangu Ne naye Jesus, bitera naye okujja nga bano waliwo ebintu bino usually pornography wajjamu omwana kyangu okugolokosa Obusimu obundi ye, n'embeera zonna. n'atandika okulaba mu sisita we nga omuwala gw'asobola okwebakako so amasimu abaana kati abazadde bagadde abaana because ekampany eriwo agamba mwana excuse me wemuwa essimu ejjamu distractinga TV is better naye ku simu okwo afunyeeko biki anti oba ate TV is better naye waliwo TV eziri mu bisenge by'abaana I want to thank God gimonitoringa oluusi bunange sikkuza katonda akutaasa butaasa n'akuwa ekisa ku mwana my son ali aba step brother we yamuweerezaako taata wayina omwana omulala omukulu so yamuweerezaako message namugamba I think you're old enough you need a girlfriend and I'm going to get you one abaffe yes nembawulira ddala so yamuweereza namugamba what do you mean namugamba you need a girlfriend namuweereza ebifaananyi by'abaana abawala basoma nabo to choose from a list of girls kakati oyo ennyonyi ento yeeyigiriza enkulu yeeyigiriza kati enkulu yali eyigiriza naye ng'eyigiriza mu bukyamu katonda nanyamba omwana n'akimanyisa n'enkimanya naye abaana balala bayinza obutabira that open ku bazadde baabwe kubanga newunya n'oli yennyini wadde mukulu naye yali muto okubanga you have a list gy'abawala mwoselectinga kati ye alivinga atya so tuli ku byalo kati nti omwana omulenzi asobola okupangira abawala ewaka muyinza okuba temulina kyakulya omwana ng'anoonya engeri gy'asurvivinga nafuna I don't know how we are going to do it ladies. Well, you know, from what you're talking about, I'm learning just one thing. We need to nurture our mental health. Africans or parents, we tend to ignore this. Naye kakati tuli mu state where even the strongest can break. True, very true. Because tomorrow is not guaranteed. And even if it's guaranteed, you don't know if you're going to live in your true nature in that tomorrow. Kakati, yes, abana, they are hooking up, they lift kids to be kids. But anyway, hookups, pornography, like those very disgusting things are happening. But do you know why? We as parents are broken and we cannot blame anyone. Yes, to goberere SOPs, tuwuliriziganye, twetase, but ba anti sumwe tagokwekulamu ekibiina nga kinene. I don't know if you're going to do it on WhatsApp. Now mchala msomi. I don't know if you're going to do it on WhatsApp. Which is so hard. I don't know if you're going to do it on normal messages. I don't know if you're going to get TV programs, but we need to feed people's brains. See my goodness. Now, yes. People are running mad. Like, naka video ko mwami gwe nalabanga he was an impaired man ga agamba nina okukola mukyala wange nakawere ali wakatali na kyalya. Jesus. You understand the state that omukyala nakawere naye omwami yatunda perfume steri agenda zigula mu lockdown. Abadde zitunda ku street. Abadde ku street. Kati gamba mugamba ddayo ewaka because we are under lockdown. N'abagamba nkoleyo ki. Now that is a man who needs a one Auntie Sue Omakula to talk to him and tell him, do not despair. In fact, because at that moment, what they waka, in that sorrow, in that lack of what to do for my wife, my hungry children. Oh, chimanyi nti essaawa eyo takyalowooza na ku baana kye baliko oba bakola ki oba bakola ki takyalowooza oba batambudde oba tebatambudde. He doesn't. I know mukazi ono. Now it is survival for this. A man's ego is only satisfied by providing for the family. Exactly. So if I can't do that, and then you're what am I making me use? sit in the same house every day with the people that I'm not providing for, that is the man aside. Bring in the woman. Women need you women to talk to them. The city in Kubaga Mani Sigarina. You're doing it right now. You're doing it right now. But it's so hard for the men. Yes, omusajja alina okuproviding okuwa ekyokulya naye akijewa. Jayoko ku John's Kondole, yes. Bero omukyala akekereza. Bero omukyala anurturinga omwami amugumya. Because now if you don't do it and you wait for one Auntie Sue Omakula to do it, it's going to break down. How do you expect your kids not to be on pornography? You're always quarreling. You can't look at each other.
we are going to run to our phones. We're going to run to television. No, there is a guy. So the country, as long as alongside fighting COVID-19 and whatever comes with it and how to protect ourselves, we need to look after people's mental health. Olabo omuntu mungi nnyo n'ogamba nti yakyuka mukambwe ennaku zino nsekechi. Mbeera. Nsekechi. Namuna I come and smile with you. Hi, why? What is good about the morning, really? Yeah, like, I'm not musajja. guaranteed if I'm going to be alive. Some guy I'm not committed guaranteed if I'll reach suicide. home. Some If I'll guy have committed anything to suicide. Yavudde very many waka suicidal. omukyala gwe mbadde mmanyi bawe nga tetwemanyi nnyo tetuli close yavudde waka at 6 n'abagamba agenda ku dduuka so ne ziwera 7 nga takoma ne bagamba ndowooza ayinza okuba alina abantu basanze n'agira 6 kumacha. no evening so kati 8 omuntu Curfew. yeyaze n'abagamba yes ng'omuntu asobola ofuluma no amaduuka g'oku byalo gaba n'ebintu munanga ati 6 aga ku kyalo maggule va ku bino eby'omu kibuga so omuntu yazze n'abagamba nga waliwo kalinga kasikosiko kumpimpi waliwo emiti he went and committed suicide bye yabagambye nti agenda ku dduuka You have bad manners. You are a coward. That's To commit Why would you commit suicide bano balesotya? Babeeremu mu kibeeremu so much in this mwenna. world. I know you also want us to start mourning for you. Bakyakuba emirambo emigo. Bagikuba. Balina ojjukuba emirambo emiggo okugyawo kubanga kibi nnyo omusajja okubeera nga Weerowoozaako people are dying of wekka. COVID and you take your life. Really. People are struggling for their lives. fighting for They are fighting oxygen for cans. life. You have oxygen Oh my for God. free. And you're cutting it short. You know, and we're not blaming anyone. We don't Yes, want we to are be angry, judgmental, but you people, tweetabirire. I'm always telling people, whenever you can, please make that phone call. And yes, ne bwoba olina ky'oyitamu nga you're depressed, please speak up. Because when kulowolerezaako n'enkusulira omwoyo, there's a reason why. So when you don't pick, the anxiety is going to rise ndowooza yakutukidde mu nnyumba n'afa. You get? Let's communicate, send each other messages, just say, hey Pav, I'm thinking about you, I hope you're doing well. Well, I love you. Yes. You get? that statement Nyinza is okuba good nga enough. I was on the verge of getting that mugua, God forbid, I can't. But nga I was on the verge ka message ne kajja antisunga wamakula Ekyali yakubiriivingiramu. I'll sit down ngambe God, this is you. Do you know they're going to automatically think this is you checking on Yes, me? yes. You get, because they are in those moments looking for a sense of reason. I'm not going to talk to suicidal people. Let's talk to people who are not giving up. Please do not give up on yourselves. And omuntu bw'omulaba nga akukyukiridde obukambwe bungi, especially abaami oba abakyala, embeera mbi. So when someone goes high, please go low. Because fire doesn't put out fire. I don't even have any better way of saying it. Fire doesn't put out fire. Never. Ne wamunayomba kyayogedde akyogedde. But akyogedde lwa mbeera lwa frustration. Men are frustrated. Kugamba, Eza saaluuni. Byagala za saaluuni. Mental health. Pavini ogambye nti tubeeko bye tukola. And all. Very, very important. Let's do this in ways the government needs to pay radio stations or to pay. I'm urging the government on a serious note, or to pay counsellors that have gone to school. Bagule programs on air. Bagule programs on air, alongside telling people to wash their hands. Tell people how it's going to be okay. Mental health is very important. And then I was reading about mental health, and someone said also sharing your experience with someone. Tasa. Oyinza okunkubira nongamba nti bana ndi bubi nekugamba eno wafudde bana nedda. Let me tell you, I also survived. I had this, I was feeling like this, I was feeling like this, and now I'm feeling better. Ekyo kigenda kugumya omuntu agambe Pavini yawona. Nange nja kuba bulungi. Nange nja kuwona. So share with people your experiences, share with people what you've been through, encourage them. Amawulire amabi gabe matono. Amawulire amabi gano. Naye gabeerenga gali short and precise. 10 bafudde. Full stop. And let me be honest with you, olw'okuba nti naturally people ate mwogera anti ekizibu because ndabye abasawo one time minister avayo n'agamba nti abawona bangi bebasiibula bangi nnyo yeah mutuwe news nti vaccine ejja mutuweeyo kintu bwekiti tell us yes mwe mulina okujja aba counselors abakikoze professionally because we are stigmatized. True. The moment Very I true. tell you that I had COVID 2 weeks ago, ogena
Stigmatized. Are you sure you're okay? Stigmatize you. So people who heal do not talk. But we need to actually, you told us that counselors need to do something. One thing that people need to know that there are very many success stories. True. Of which most of the success stories are actually starting to open up, you know. Ababadde n'abaana abalwadde, ababadde ne spouses abalwadde, abakiyisemu, they are trying to even give advice on how they've been able to go through. Waliwo psychiatrist bamwita Dr. Ethel Nachimuli. Twakwatagana wamu. Me being a clinical psychologist, yes, psychiatrist, mental health, every Saturday tukola free Zoom counseling show. Tubeeramu n'abantu nga 200 n'okusoba. Buli Saturday saawa 4 kuva saawa 4 ez'okumakya paka saawa 7. Kakati we have a challenge of abo be batono, of course. Over what is Zoom? Kakati, okay, yes, thank you. At that level, at least tuina betukwatako. Kakati twagala ne level nga Pavin kyagambye. Yes, Pavin agambye. Nti government ziveeyoko. Zibalina, bali malwali. Tukeko ku radio. Babulirira basibi. Kwegamba waliwo omuntu ono wawansi atalina smartphone. Atalina smartphone nga talina muntu amuzza mmanyi n'omulundi n'ogumu. Naye nga akaredio kano akalina akatini bwe kati ak'oluwaya. Kati bwe tubanga tuyambye ne tugula programs ezifaanana bwe zityo. Abantu abasobola okutuwa information ezaamu abantu amaanyi. Tuli bangi. Woli, wendi. Eri atalina TV naye nga alina karedio ke akasiba bw'ati ku ggaali. N'avuga n'agenda. Naye nga ku nkomerero lya byonna, ekintu kino tekikosezza alina yekka oba atalina yasoma n'ataasoma ali ebulaya n'atali. Buli omu alina engeri akantu kano gye kamufumise n'akawuliramu. Kakati tulina kye tuyita online classes. Amasomero agamu gasazeewo okukikola. Amasomero gavudde mu national school ne bagenda mu international school. Which is very unfair. Waliwo abaana abatalina amasimu nga bali mu masomero ago ng'omuzadde struggling tuition naye nga talina za simu. Let me tell you, Makula, bagenda baddiramu curriculum. You're a teacher, thank you. But we are keeping people busy. Oliose n'okireeta. The first wave kyaliwo nga abaana basoma. Naye era ne Pavin akyogeddeko. Nagamba right now, pressure eriwo, stress eriwo, emala abantu obagasseeko kati n'ebitabo ewaka abazadde balina ebizibu omwana agamba nti ki mpa peni mpa nkole work. Anti so essaawa zino tulina abaana abasoma nga bafudde covid. Waliwo bakwano ba mutabani wange babiri. Omu Paston, omulala akyali mu kitanda. Naye nga bali mu ssomero lyerimu. And you're talking about online classes. Waliwo abaana abali mu masomero ago nga sente nasobola za tuition sobola za simu. In fact ne simu twagituze tufune sente za kawunga. Babaddiramu nakirabako wevo yasooka ng'omwana ali ku pressure ng'alwa atandise n'okulwala lwa work gwalina nga tamu namba ino gikolera mu week sezo biri. Anti so bw'aba bagambye amasomero bagaggale curriculum ya Uganda mugaggale. Anti kakati awo kitegeeza omwana ali mu kyalo n'omwana ali mu ssomero yeesobola. Anti so be bamwe abagenda otula after 3 years batule senior 4. Kigeze ki? Chimu. It's so unfair. It's so unfair. Anti kakati kino kye nnyinza okugamba. Kuwevo yasooka government oba ne ministry education yagezaako ayihiyo okutambuza oburedio okugabira abantu oburedio negezaako okuteeka programs ku national radios and tvs ezisomesa. Kwegamba bino byonna ne government naye enoonya engeri ey'okutaasa. Naye kyensobola okugamba nze kyensobola okugamba government eno ba curriculum eno narrowing it down curriculum. They shouldn't narrow down. Ereme kubeera as though bayimirize whether online oba ki teri kusoma. Naye ati ne curriculum bagikendeeze so that bwe tuba tufunye chance okuddayo ku ssomero it is not tebatuula bigezo nga bwe bandi bitudde nga tewali covid. Bakendeeze kwagamba bagamenti bannanga abasomesa musomese mu history musomese ne topic neno tusobole kumalayo. Bagende ku TV batandike bwe bati basomesa abaana bakery basomesa abaana okukola ebintu ebyo ebyangu ku bwongo nga n'omuzadde asobola okukiga ku TV n'akikolera ewaka nayigosika sumbusa ewaka n'omwana nayigosika sumbusa then online nga bali ku Napoleon. Bannange Napoleon tatugasiza mu covid. Anti kakati Makula n'ekirala kye njagala otegeere waliwo amasomero agamu aga government
gali funded by government nebayo amalala aga private ng'oli yatandika business ye aba international school babatutteko abaana kuba bo balina online kati in the process singa government evayo neyogera ekintu mulundi gumu nti this should be done or this shouldn't be done so that not everyone avayo nze kakati mulete zino abantu abalina private schools abaana bali private schools n'abaana bali government schools bonna tebabeera examined by your name? Of course, one body. Which one body has to reduce most on of the government curriculum? School students tebasoma online. Naye tebayita. Tebayitira ku level yemu anti so era tugenda okuggwanga abaana ba private be bagenze ku government sponsorship e Makerere. Anti awo wengambira gavumenti. Tuli bako tulina ebibuuzo ebitutawaanya. Ebibuuzo bingi. 2 weeks into the term, go back home. 2 weeks, 1 week. Okay, Zino zalina 5 then days. Then again, you pay more school fees again. I know. Go back home. Eh? And then, mwekaliza ddala bwe tukomawo mwe babaasa. You pretend like you do not know me. You want to collect more money. And then it's so unfair. You're telling us that there are people who are studying out there. Temutusalideko ku school fees. Temukendezezako ku bisale. Even the online classes that you're talking about are not free. And they're also funded. They're not free. Kuba no musomesa I have so many questions. I know. So it needs to come to standstill for it to be fair for everyone. It has to be. Nina nekirala kyempulidde. I don't know how true it is. Ekya hospitals okubanga private hospitals bw'oba tolina ssente because boleeta omulwadde ng'agenda ku oxygen tebasobola muteerako bwere, they need money. Nga bamubasaba land titles as security. What? Are you yes. It is happening. A land title, you put it on the some weighing scale, as security, that you bring money for the oxygen. Well, it's naye very anti kaakati awo wengambira oba gavumenti eveeyoko ereete ku ddoboozi eddene tibannange kino kikole bwe kiti anti kaakati gavumenti bwejja negamba nti mulekere osoloza ssente za baasi ennyingi. They should get into these private hospitals. Yes. Ate nga Ministry of Defense yebikulidde red top. Babeera kuli ICU. How much are you charging? Well, because that will make a difference. But we need to survive. Buli omu Because at the yeefeeko. end of the day, even the people we are putting in charge of doing whatever that we want to be done for us. Balina we bakoma. Balina ebibanyigiriza. Nabo balina Everyone has abafudde. faced some kind of loss, or they have gone to those hospitals and paid that amount of money. So they are mentally not okay. Fortunately bazirina. So if I have paid it, when you why don't you want to pay it? Ate do I have it? Anti nedda kati ndi mukunyonnyola mentally why people are being disturbed, why we are going angers, for lack of better words. Savings bwonna buvuddeyo mu banka. Kimususeeko, we need people abakakka mu muwongo professionally, because that needs training. It needs tuning. You are wired in this way, not to be angry at certain reactions in life. Because omuntu bw'abanga agenze mu ddwaliro n'omwana we nga mulwadde ne bamugamba muleke wano tuleete ekyapa olekewo nga security, that is a person who won't be normal. Ne mu kkubo gy'agenda otambulira, they are not okay. Asobola n'okutomera. Yoyo omuntu gwali kugamba nti nze nakyawa abasawo. Naye omusawo akola mulimu eddwaliro si lirye. Did you know that? Era naye alinga abayiiya tukoze tutya, like what's the way forward? Like we need something that's going to merge us together. Agwetaaga. You know, the president suggested national prayers, and there were people who were against it. And I was thinking, we need Jesus. Ye Katonda tumwetaaga. We need something that's going to engulf us together. Okutukakkanya tubeere omuntu omu. Era you look at Kevin, people. kubanga kyogamba abantu, it's biblical, those who are strong to strengthen the other. Yeah. So bw'oba Katonda akuyambye n'oyimirira, your faith ekyaliwo, because waliwo abantu ng'okukkiriza kwe kugenze pastor we afudde n'okufa. No. So what we're going to do is like this. Imagine waliwo omwana kati nga takyalina kukkiriza kwonna na hope ne future yalaba ewedde nga bazadde bombi bafudde. Kati nga wooli you one person tulaba nga osobola ovaayo n'oyogera n'omwana abamu sina kwogera nawo. Give them food, you're blessed. Please give food. Ebikomera ndowooza tujja kubiggulako. Give food. No, abalina bayambe. Not forcing it. Abasobola. Akiwulira. Bring it now. Just because I look like I have, I could not be having. Yeah. Era kyogambye nti alina.
ngazimala gwe wekka no nga sinti ngazimala nzenzeka nga waliwo alina ekizibu nga gwe nina okusortinga that particular moment because anti so you could be that person makula ng'omuntu akulaba ku TV agamba kamulinda wabweru omuntu n'omugamba genuinely nti sirina nagamba olese maama wange afe ate nga tolina naawe ne batandika okunyigira ne bakolimira abantu tebakyalina mirimu balina nga bambi nabo bali bubi obanga balina ali ku ICU bakasasulako $8,000 baba banja $1,010,000 kati naffe n'omuntu yenna alina omulwadde oba ali mu kizibu tosuubira nnyo ku balala kubanga olowooza bali bulungi okusinga. There are people who wear their problems. Live within your means. What will the world do? They choose to smile. They choose to see happiness in everything. Not necessarily they are for happy. One thing. I want to go to serious because when one thing happens, process by process, people come out to make it funny. No sekako. No sekayo. Yes, I am. No, now a moment of just let me laugh, let me smile. Yes. But I'm not. By the way, Katonda yatublessinga muba muli mu kizibu ekiti ng'abayo abasanyusaayo. Someone just wears something very funny. Now look at this one. Like find ways of making yourselves happy, find ways of making other people happy. Atete munyoma. Nyinza okubanga kusimunirako mutwalo nengamba kamperezeyo bbiri ku bantu bange bendowoozezaako if you can't buy your food at least buy airtime. N'ekirala omuntu bw'aba asazeewo okuyamba mumuleke waliwo omwami sijja kwogera gy'ava bambi yayagala ayambe ekyalo wabeera n'ayogera ne chairman w'ELC n'amugamba abantu bamanyi ayagala kugabira abantu ku mmere then government yaleega akawunga n'ebijanjaalo so n'agula ensawo z'ekiro kati yagula buno kiro 10 butyo bwa buwunga omanyi baamwogerera nti ku ssente zaalina baakawunga n'ebijanjaalo kyokka wulira taddangamu nono covid namugamba tugenda gabeera nagamba ndeka nze nali manyi akawunga emmere esookebwako buli muntu gye mwetaaga because akawunga musobola onywamu obuugi musobola okugyamu kino ebijanjalo bisobola okulwawo omuntu wennamu omuceere tegulina kyegubayamba tegutwala mu buto n'agamba naye kati ebyemmere balinde gavumenti. Naye maama yali omwe yayogera omuntu takujja ku mutima mulungi. Chairman ekyamunyiiza mbu yamusaba ssente za office oba yeero si bagiteekemu entebe n'amugamba aguliddemu abantu emmere ekyalo. Was that a basic? Ogula entebe was it a basic? Different things anti so ogwamu amaanyi. Okyali ku junction tukyagendera ddala maaso era nga twogera on how to positively live with COVID-19. Take it to our Facebook page and let us know what your suggestion could be. Tovao. Okyali ku junction tukyagendera ddala maaso era nga twogera on how to better live in these hard times. Yes, the times are hard era anti wakakonyekawo wakati n'okakoma wakati but tusabira buli muntu alina kyayitamu. You're probably oli mu kunnansinga omulwadde oba olina abaakufaako and you feel like the world is not being empathetic enough or you feel like tubasaasira era tubasabira Mukama abagumye because it's very hard. But on that note also mulekera okubika abalamu abasiru bamalayo pavini tena musi mulimu abasiru mulimu abagezi mulimu abalungi mulimu ababi ate abantu baagaliza bannaabwe ekibi mbwajja kumanya bwenazibanze ensoso omanyi babikoma naye ate nga nebyobika tebiri basabujingo bamubika naye ng'obikaani bannange abantu bannaye nze nga nsekera wange kyokanga bwe babika oli naye wali omuwa Katonda bo babika abantu ababi gye bali so tetusobola bajjawo naye abalungi omanyi abalungi wetusirika ne baliddemu abalungi wetusirika ababi beeyongera obungi wagenda mu lusuku n'otuleetera amatooke n'otuleetera ebijanjaalo no not this goodness eya Katonda namba batabika bantu abatabika bantu omuceere sabbuuni migaati simanyi wabyo nabyo mubiri mabulimi
abakadde b'ekkanisa ya Kanaani bannange baatukola omulimu ogutali. Katonda bw'aba agabiridde boss kirungi abakozi bo n'obawa. It was so nice. And it's not that we can't afford. One of the comedians. Bwanga tuteye amatooke olabiki. Bambi, that's nice. Yeah. Because people, it's nice to be given. And by the way, it's not that we can't afford. Ngenda ova mu show nga tented. Nze nasanyuka. Thing is, we Kale, can't just affordinga mukebe gwa Blue Band. In fact, naye yabadde bwe bagamba guvudde mu house of prayer. kyetubadde tugamba kye kino omuntu ali eyo ng'oli blessed ng'osobola okuwaako ne bw'abamu now kati gwe bawa n'obwoba obadde tokyetaaga omuntu n'akikuwa siima And eat it. Okay. bw'oba tosobola kirya kubanga aliwo omuntu gw'ebijanjalo nga tabirya kigabira omulala naye siima omuntu okuvaamu n'agamba kankugulireyo kiro y'ebijanjalo ku ssente zange ne bwe baya nnusu 5 aba akukoledde right now 5 buli muntu abyetaaga so musiime temuyomba temukomplaininga And let's be our brothers keepers. Let's temulemesa balina kutuwa abalala in case oyina kyoyagala okukola oyina kyoyagala oyisaawo people with bigger platforms or what or like offer them tuzeemu abantu amaanyi kituufu support each other like give that pat on the back kigambo bugambo people who put in effort okitegeera and so asumbuwa oyo gwe mulaba naye muli wange tukole just relax saa mukago gw'ekiro breathe cool just calm down fesuubiri abantu bwojjano pavu nobaako kyoyogera amakulu ati munnange kaakati tukitaasa eggwanga bwe mba nkyayina omukka anti bannange makula nze bwe ndaba essimu y'omuntu ssaawa 5 in fact eya pavini ku ssaawa 3 ez'ekiro sikubira pavini ezo ssaawa obana mba mmanyi ssaawa za beeti za bebi byonna ebyo sawa nagirabe saa 5 ez'ekiro nga mukama ninga musumba banange esabira pavini ayinza okuba alina eki naŋŋamba mukubira abadde ki nkubira pavini nemugamba hello pavini nekanasi nemugamba hey so are you okay nangamba are we working bona ka Jesus Christ olonga nakamukubira you see mukama baba akyakuwadde omukka ng'okyayina amaanyi agakasuka ekigambo eri omuntu akyetaaga it's very important okikasuke gwaka kati munnange ffe tuliwo ffe eddoboozi ly'ensi ng'omanyi programs zino kye zikoze as in abalabyeko ekitono kye balabye eriyo awulira n'agamba oyo n'omuggyako omugugu twagalane abaami n'abakyala pavin these are moments to amend all those relationships because if anything COVID has told us that life is too short. Domestic violence, tulekerawo kulwanagana. You didn't resolve something. Ngogamba kale resolve it now. Now, communicate. It's okay to tell someone that this and this happened. We can no longer be as cordial as we were before. But it's off my heart right now. Mwivocho kusirika n'ebintu otulenga weeralikiridde okulwala. n'ekyokulya olwale pressure. Those are things that are going to take you aback. Things that are going to, lessen your livelihood. Let's be happy. Abazadde twongere okutebenkeza eddembe mu maka gaffe. Ekintu kyolaba nga tekirina nnyo mulamwa tovuma munno mu baana jjukira kati abaana bwe bali temwewogganira because at the end of the day mulina kuteeka bwongo wamu kulaba ki kye mugenda okulya abantu bali worried about COVID kati oleekaanira muntu of course okusonyiwagana kikulu okwogerezeganya buli muntu asobola ekintu kisobola okujjako olwa stress yes naye mukakkanye yambako muno abakyala tulina sente zaffe zetuterekeza emergency ezimu tuzijja kuzakka meeza mwinayo ez'omukikondoole bannaye tuzijjeyo naziguliramu omwami supu nenfumba supu enkoko nenfumba broccoli nenfumamu cauliflower nengula buli kimu nengula beetroot nengula hibiscus byonna nengula makula tolaba nti sente ezo zakoze sigende banange munsaasire tolaba nti sente ezo zakoze ninako enzijukidde kati nali sisobola kgenda mu kyalo okufuna kalituusi kubanga ndi mu muzigo tewali kalituusi
nga ngenda ngamba omuntu omu gwe mmanyi ne mugamba nange omanyi kalituusi gyali nze manyi ogwe mpeza boda 10 ezo agenda omuleta ayambako kukusana okuinhalinga ayinamu akakantu ako ne mugamba njagalayo kalituusi nangamba eza boda nti kati gwe nina osindika yamuleeta 15 ne nannyini awe tugenda omutema 200 eri kalituusi batandisa omutuguza tulime mulimo owammwe kirungi nnyo okulima kati ndabye ebirala ebyokulima kalituuse mulekera okuwala n'abantu olw'ebintu byabwe let's find ways of working. Omululuuza ne bwambala mutonya ku kyalo mululuuza ne bwambala mutonya anti situweyo bwambala mutonya nagugula tubasomese tubagambe that kikyamu twongere okunyokeza mweri embeera gye twatandikira twongere okweyoteza kati okweyoteza twagalane tuyambagane. Probably you don't remember but one of the other things that you told me when I was in self-isolation was not to self-medicate. Yes. I don't know. Naddala eddagala makerenda bamize antibiotics zonna bazimanyizeeyo abamu bazifudde emmere anti kati problem ogenda funa kiyita drug resistance olifuluma lwolirwala eddagala eryo ennyini terigenda kukolako ate mu mubiri terisigalamu kasita eddagala lituuka mu mubiri ne litasangamu kizibu olifuluma ne livaamu kakati ekyo kyogala nti ogema omubiri gwonooneka bwe liba libadde esabike mu kapsako kagenda ne liva yennyini nnyini oba you are affecting yourself. Tukole bino ebya natural herbal therapy, nutritional therapy. And they're all antibiotics. At the same time. Anti kubanga teweebuuza. Now they become a poison because too much namulabe mawulire ga salt bamusanzeyo nga yeesibye obukuuta ebintu ku mutwe akutta obuveera nga mutembeeyi nebadde mutembeeyi nga neyamuinterview nze nagamba owona abadde ki yagaye bannange abantu nze mbakubiriza mutambule n'eddagala akawuka ka covid kazibu kayinza okusanga nga oli mukutembeeya nga nze ne kakkubirawo nze nina Cipro nina simanya azithromycin nina nga ayogedde ebika by'eddagala 5 nga bikola ekintu aki kyokka byonna naye kati ogula kyekyo ogenda okulya nga omutwe ogukubira kumunga gwabika you took so many painkillers. abafamasi njagala nnyo okubebaza era okumanya nga abafamasi muli ba mugaso n'omukulu w'eggwanga yagambye mwe kafyo wammwe akoma ku ssaawa 3 ez'ekiro naye ate tuleme kukifuula kino nga kinyumo tonguza antibiotics nnya nga zonna zikola kintu kyekimu ate n'otampa vitamini C gwe neetaaga mpabula kuba wabisomerera tokifula kinyumo mpabula oŋŋambe nti nedda kino kiri bwe kiti wikiserefu amwayi mwama They told me I have to swallow something with zinc in it. Bannange tuwuliriza abasawo advice ze batuwa bangambye nawulidde nga ye just eddagala lyaga kuba erinnya kambwe ate twagala amannya amakambwe ayinza kuba panado ayinza kuba panado oli n'amuyita setamo n'alaba nga ayogedde ekika ky'eddagala kika nnyo naye bakikuseera ndowooza bambi abasawo batuwabule batugaye nti nedda kakati tineddagala How do you go to a pharmacy? No gamba nti bantu meddagala erimu zindi bubi zini zini buli kimu zini eritaliiko zini eryo terikola abasawo batuyambe. Then guess what? Naddayo ewaka what they call natural painkillers. Kati ate nacho asabuddemu omululuuza kigaji atabuddemu n'ebbombo. Let me tell you, even your body can be shock. Olaba kyoyogera twadde twogera atiso Pavin kyagamba kyekimu ne ku herbs eziri ewaka ezimu bazikola mu lino eddagala erya famasi lyennyini kubanga toyinza kukwata kakomera n'okateeka mwambala butonya n'ogattamu jinja gundi ono anti bye beeyoteza kalituusi n'ogattamu rosemary. They are doing the same thing. Lyonna olyonoonye bingi kati abala babinywa kati ate bwe byegatta n'olyokolaba tukyagendera ddala maaso era nga we are sharing a few tips and I hope you're learning a thing or two. Take it to our Facebook page and let us know as well what you would want us to know on how to live positively in these hard times. Tova.
tukyali ku junction tukyagendera ddala maaso. We appreciate and love you and we are hoping that you're taking good care of yourselves. We are sharing tips on how to positively live in this hard time. Now mbadde nkyali ku point ya self medication. Zini zono zimanya zini zono ziguzo zimazeyo. Okozeseza natural medicines ozibizo zimazeyo. Nga toli mulwadde. Wuyo bakugambye nti olina okussa ku butungulu buggula emisuwa. Oyina ebintu byonna byokola bikola nayo biyitiriza chokola chitamu direct to the heart. You this heart here. Ulcers. What do you want it to do? The ulcer chezankola. It's going to be overwhelmed. It's going to be overpowered. Bagamba you have low blood pressure or pressure erinyo bazikoze ekigwa bisofu. Anti kakati entangawuzi n'ennimu na biki abantu babinywa nga tebalidde na kulya. What is it called? Blending obuntangawuzi abiri n'enanansi. What? Kamulali. Lwaki tofuna ulcers? Abiri. Lwaki tofuna ulcers? Ngo abala bateekamu ne kunjaga. Abala bakwata kamulali namuyoteza jukira agira. You're going to die. People going blind. Do you know even also that the steaming is so good? Olaba kamulali oyo. Close your eyes as you do it. Kamulali yennyini nyini n'owoba omulya aleta entununsi blood pressure. Exactly. Kati abantu bagamba okunywa rosemary. You're drinking rosemary. Omuntu agambye omunywa takugambye nti n'olubuto tamunywa. Gamba nti oba kipimo. Oli ku bintu byonna. I think let's read herbalists abali qualified. Gy'osobola ogenda ne bakulagira ebintu ebyo. Naffe abasomera mu kaseera because buli omu. N'ekirala nakizudde abakazi bagenda loga abasajja mu COVID. Buli musajja bambi ovaino ita essence nomugamba baby jangu weyoteze COVID kisajja kyatunga kireete kitwe paka mu baafu. Kumbe akokoteka bye watadde muli. Kumbe sekoteka akuleka mu kabala sente nakumuwa sekote anti obitabula mu baafu. Bami yakujjukiza n'okujjukiza. Ti baby olwayo baseyoteza. Yes, accidents twewala okwokya abaana beeyokya abaana bajja. Abazadde they ban themselves. Yes, exactly. Nebigaze bivunze kwegamba bambi embere ne tunywe nnyo amazzi kati eddagala erisooka kunywa amazzi nga gabuguma like okwegendereza ani akulagirira eddagala eryo ogenda kwa stan ebbanga mbulamu obwo omuntu akulagirira eddagala erinakutta lyoneyeteza nga likuse oba erinakusiranya byonna abantu balina emitima embi gye bali. Yes, kati wegendereza ebintu byoyeteza ate toyeteza buli kimu nti bagambye kino kikola buuzaako n'omulala naye gwe buli kye bakulagirira. Thank you. Wali abantu nga bali alaji ku bintu ebimu so n'okikozesa nekikuleetera obuzibu. Ani agamba Jebali eyo tuba tubiwulira mubaamu ebipimo ate ndowooza nti kadomola paka wekagwamu ekisinga obukulu ndowooza zisobola okulwaza ekibumba. Ekisinga obukulu tulye bulungi fuba okulaba nga emmere gy'oli eri balance ebibala birye buli lunaku vegetables oba enva endirwa zirye buli lunaku ate amazzi ddagala nnyo naddala nga siga fridge tukendeeze carbonated energy oba drinks ezo ate bw'oba ozinywedde nywerako amazzi nga mangi nnyo ebisiike tubikendeeze kwegamba tusooke tukozesa eddagala lyaffe ery'emmere nga kyolya okiwoomerwa abatunda ebibala those are basics tubisale ku bbeeyi kuba at the end of the day bijja kukuvundako ate obifiirwe nga n'essente tozifunye. Tusobozese buli omu munaye tomanya mukama alikuwa omukisa kubanga wawaayo. Exactly. Tewala ebinyogogo. Then ekiddako habo ze tutwala twegendereza ate tuleme kuzaala bizibu birala. Omuntu ne bagenda bakugamba tomanyangako nti ulina ulcers nti you have bleeding ulcers. N'ogamba ate kati zino nazifunye ddi. Yes. Ate ennimu zino n'entangawuuzi abantu babinywa nnyo too much ate nga tebalidde. Kati n'ogenda onywa ebintu ebikaluwa bwe bityo nga tolidde. Singa tolidde toli mulwadde. Ne habo ezo n'emmere ate be bakolamu eddagala lino lya antibiotics kubanga entangawuuzi antibiotic of its sort. So twegendereze kuba kati bw'omira eddagala nti ogema COVID and at the same time you're steaming and drinking the ginger, you are over medicating. Kati omubiri gutuuka ne gubuzaabuzibwa na kiki guba gugoberera. Ate n'ogiggula ne gikomayo. Their blood pressure abantu abamu bassa na bubi lwa ddagala lye bakozesa nga looza COVID.
omanyi omala okweyoteza n'olyango mbiri gonna gunafuye nonako wotuula anti ne kamunguluza abazze nga mungi ndoza to be regulating. But before the show ends, I would like to remind people to live in the moment. Enjoy the moment. Love yourself so much. Love yourself, love each other. At this particular moment, now when you want to cut them off. Nesimu yo genda kwa musimu yo obeeko bojjamu. Like we don't have time anymore. True. Enjoy we have time for ourselves. Enjoy the moments you have. Pay attention to your loved ones. Because these are moments that what they're allergic to or what is going to work for them. This is time for you to learn most of those things. It's time for you to learn each other, love your children. So this is time. Bond away. You know. But yeah, bakole ebintu ebibanyumira muyimbeemu musamba akapiira mubuuka omupiira muwandiika ennyimba poems play a piano abazirina bagamba mukole ebintu ebibanyumira. Kati omanyi wako ebiba distracting abalenzi baliyo bangi so twagula games zino ze bazanya ludo biki bamundo kati recently nga ntula nabo nzanya ki ludo. I realized my son ayimanyi enyimba za gospel ndowooza buli muyimbi gwe sitamanyi amumanyi because buli lwazanya ludo nakuba omuntu ayimba akayimba ka gospel ayimba bimbe ate teyandibiyize nga covid tazze. You'd never have known. Era nga mpulira lengira ajerega bye nali sewulira ninga segeza nekusomero this guy is a bully ajerega buli muntu mu covid. Yes, a lot. There's a lot to panobit. So kirungi nnyo wotandika olaba and also educate them because muyina abaana ababatulidde waka for 3 years now naye nga emyaka gyeyongeddeko bakula bakuze. So yes, tubatuuze, show them a way forward. Tell them it's okay, it's not okay, but it's livable with. We shall figure out a way. You get amasimu ago amasimu bagagenderere emize mingi pornography mungi abantu bali idle omwana yekwese mu kisenge for 3 hours tomanyi kyakola tomanyi kyaliko Xboxes si kugatwala but restrict by educating by sensitizing. Omwana smiling nnyo gwoba omukoona wenyini mugambe is that your girlfriend? Umulabe blushing the way they reply. Ate ebintu ebimu sibya don't waliwo emyaka kati nja kugeza twadde twogera my son is 16 so waliwo byensubiramu egyo emyaka Felani akuze Felani remember the other small boy by the way you're so old okaddi olagawa nze waliwo bendabirako ne mmanya nti gundi okuze era bino byogamba baby you're not though I'm a child because everyone is a child of Felani akuze abana bakuze abana bakulidde so waliwo ebintu ebimu byolaba nga yeyo stage nti bu feelings bujja na omwana yetaaga kuyamba buyambi no him becoming gay anti afuuka gay wamulgaana abakazi naye bw'abaki afunye nga olabawo ekintu kyonna muguiding so tufunye time ennungi to guide our children to know our spouses abamu tetubamanyi kubanga obadde tosiba mufuluma kiro mukumawo kiro nene mukubayiga temuyomba nnyo what's wrong with you women okuyomba tukendeeze muyomba muli bayombi ate tutegeere abantu baffe let's be helpers bataata let's be heads bamama let's be helpers Katonda yakinyambako like nawe okutukabirira ennyo also let's look for oli mukabi mulungi naye nga totera kaaba kiki naye gwe bbuuwa owamma okabira wa bbuuwaawo oba mukyejo baŋŋamba akolako ku kyejo a good time let's love each other don't say a statement ng'omanye nti munno egenda kumukosa tuleme kulwana abaana bennyini naye n'abakyala nga mwami wa China chance ekola wadde abalala tebakola kitegeeza goyina opportunity to save tolowooza nti anasigala akola paka oyinza osanga lockdown egiradda ne bagala teri wa boda kutambula teri wa kintu kina nga it's a total lockdown so woba ofunye chance okugyako the essentials kati naye bayinza otuuka nga mwami wa ate kati takyali muba essentials ne bagala tekyali kutambulira ddala bw'aba omwami wo chance akyakola save money do not spend don't be extravagant We had that motto at school, we eat at once and starve. Don't eat once and starve once, please. Ne kakati nja kuyitawo. Obadde ku junction tubagala nnyo. Well, until next time, we're Feko. Bye-bye.